Okay, nze mako ndine international blogger omkulu Eddy Mezaya asimatuse okubutulwa n'okugajambulwa wabadde agenzeko ku kitebe kya National Youth Platform ekamu kya yekyagamba ndi mbu abadde agenze kwewandiisa kyesimanyi bulungi kikibadde kimututeko njagala tunnyonnyole incident eno eguddewo etya ndabye Eddy Mutwe bwe bafaananye erinnya lya Eddy akaba amaziga mangi ng'alina ebigambo bingi byafukumula byayogera kyesimanyi obusungu abujjewa abaprovokinze Eddy ki ekibaddewo ekituufu njagala nsooke neetondere bannayuganda olw'omusajja omukulu Eddy Mutwe okukuba emulanga ng'alinga ka bebi Eddy Mutwe nkubuulira ebigambo bino ebisiraani bitwalire nnyoko era mukama katonda nsaba ebisiraani bya Eddy Mutwe bimuddire babeeranga bamugambye nti bw'osanga Eddy Mutwe kuba omulanga agasiraani gakuveeko gajja ku nze ngagoba mu linnya lya Yesu gakuddire omusajja omukulu toyinza kukuba mulanga ng'olinga ka bebi n'osiita n'okusiita ng'okuba omulanga ku musajja munno wakiri yalibadde kale alwana nange okusinga okuba omulanga embeera ebadde etya tutandike kati nakufa abasajja abaganda ebyo byo era bisiraani omusajja okuba omulanga yes nga bw'osanga omuntu n'agamba nti akuna midde kati oyo ankuna midde ankuna midde okukaaba kaabira omuntu alina kyakoze ne muno n'omulaba bulabi walina otandika owoowe namukola ki Eddy Mutwe akaabidde ddala n'akuba omulanga bwe guti ng'alinga bebi yagambye ki ekikukaabi mbu nno namugobesa ku mulimu nti bobi wine yamuwa suspe omwezi mulamba olwa Eddy Mutwe vidiyo gye nakola bakola vidiyo agambye nakola vidiyo nti lwe baali ku serena ku bintu bya dagalas ebyabannamawulire yes nti nalipootinga nti Eddy Mutwe abadde ku serena kati bobi wine n'amugoba ku mulimu era n'amusikisa kati si head of security kaja so Eddy Mutwe atakyakulya security ya bobi wine kati namba bbiri bamusikisanga olwo omusajja wo era abaddewo yaze n'akuwulinga embeera yes professional kuba Eddy Mutwe alabika abadde bazze nga baagala kulwana okitegeeyes bazze ne bansalako emmotoka yange nga bagisazeeko mumbadde bameka mbadde nze ne redisi muganda wange ye ng'ali mu mmotoka atudde nga nze bansazeeko nemmotoka bagisazeeko n'ekiyambye ng'endabirwa amazzi se munda so Eddy weziri waggulu wabadde waka n'ofuna ekirowoozo saabadde waka neefuna kirowoozo nava Sweden nga nina ekirowoozo ekyokufuuka memba omujjuvu owa NUP National Youth Platform yes nze mmanyi omuntu okufuuka memba obeera registered kyekikufuula memba era ngenze nga ngenze ku registeringa mpisa emitendera emituufu ne banzikiza okumpandiisa kati ne bantuma ngende mu mmotoka amini mbawe identification nga ziri mu mmotoka ebikwogerako yes ngenze okunoona identification sanze mmotoka oyo bamusazeeko ng'emmotoka redi si yonna yali munda bagyetoolodde Eddy Mutwe n'akubirawo omulanga so wafuna ekirowoozo ng'oyagala kubeera memba wa National Youth Platform yes era bwe wajja n'ogakakozesa akakisa kanenge gyojja okukwata singano ngamba z'okushoya tuleva gye k'ogende weewandiise mbeere memba omujjuvu diaspora temuyinayo offices kati ndi waka ate lwaki nnumbeze mu diaspora nga ndi waka nze njagala okubeera memba omujjuvu ng'abantu abalala bava mu bibiina by'ebyobufuzi ne bagenda mu birala babeti nambooze bava mu ZDP beti yava mu NRM n'agenda mu DP nava mu DP n'agenda mu NUP kati ye ngati ye tebamuvunaana n'abalala nange bwe ndi bakumanyinga bloga we NRM kuba lisinti okalaba ekifaananyi ng'oli musale musale we bamumanyanga bloga we NRM beti nambooze baali tebamumanyinga memba wa DP baali tebamumanyinga eyaliko mu NRM ye nga tebamuyisa bubi lwaki nze bobi wine yabagambako nti Eddy Mutwe temumukkirizanga kubeera memba oba NUP tekkiriza omuntu yenna yenna kuva mu kibiina kirala kufuuka NUP memba nkuba gy'okubyemu NUP ate njikubye ntya njikubye ntya
tumade tuli ku opposite side. Bobera ngo li ku opposite side. Tosobola kwata mpira tena ku opponent wo. Oh ina kulona gumu jako. Naye ate osobola kera ku macha ngovude mu team eri oli ku team eri. Sokati obade aga ku joininga team eni UP. Yes. No le message one. Neba npisa bubi. Ona asitu dempale ona akoza ato na kutte mkono na asirika. Kwa gamba bite byechisi. Kiroza cho badochi ino wade jesu genze provoking maina mweba blogger omuntu wa enzo kwele wanaroza ntupalwe ya gambia genda yo bakoleke fujo kola maulide oba genda yo kati, o trending kati nzo siko kola maulide a maulide ye enzo kwa maulide kubanga ayini nyandi hini oba chitegele sina unya kamera kuba kamera nazitunga muda mpanga jemu kamera miaka aga habidi mbancha anu unya kamera zino kuna unya amazima Ganine songa. Neze na kede, rabe tupate tugeni. Se nga pati njaka na maulire, nari bade mfunye ya matu bangi, bandama ulira wiki. Mgeende nabo. Ningeende nabo. Netu genza haba, nze ni muganda wangu. Haba. Rabe tutuse wali, nga siri na simu, nori tali na simu. Firati wali alikodi inga. Nenga tese nga mbade njaka la, nari kute kamera yange, nenjiteka wano. Oba chitekele, ningeenda. Nina nina biba wankula kundi, babira nga babira. Kuba nina kamera yange invisible nesire byaba sibe byantutte obo baddo yagala kujjo chiri chebagama anti chibina muchivu muloko mulibe enale mukati kuluno otandiko kuleta ensongo yo government nze ndi member ngo isa amwe gali okubo ina kadi nedda inze mbadde ngeze ku registeringa okubera member bobi wayini asiba atukubiriza nti bobera ngo yagala kujjo ininga NUP you free enze zizigure kati chesimanyi enzijezo bazigulira ko bamu ifenga edimizaya wajaba mugobe nga bobi boya lagira obaba na abana bankoze ko bikoze fujjo nga bo ati ye bobi ne yidwa semba tweeting ya gamba temukolanze byemba gamba mukole ebitufu temukolanze byenkola ne mukole byemba gamba ebitufu kitegeza kitegeza nti yes ya baba lagira ko laba inzo ko bakoze lya anti kakati singa ngeze ku kitere neba nkola nemba vuma oba nembera ko disrespect jemba naga babadde batufu naye ngeze mujibale ko sewo kibi neba anjaza ne nyingira ningenda ku reception anyanirize badde tanga wakatuka nungi nyo ebadde nungi nyo ebadde nungi nyo abuli omwaku wana ebadde nungi nyo banyaniriza bulungi paka eddy mutwe Rwanda bina nkube kisirana omusajja akubye omulanga ngalinga gwe babikidde afiiriddwa wowe amaziga ne gakulukuta tonyokuba banzinze ko gati abantu nga 13 ngandi wakati head of security yazze n'abagamba wora mukakane era bonna ne bakakka nti bankubyeko sijja kuwaayiriza era tewali n'omwansunye tewaliwo n'omwayi nakyabbye ku bintu byange ati engeri awabeera abantu abangi yenjiza ogiramu nti esimu sigiraba naye tebanzibye tebankubye okuttako okunsitula nga bwebimanyi ono akutte jeke ono asika ono oba kitegeera kwegambo ebityo disrespect ekika ekyawaeddy mutwe n'agamba Redi si mganda wawo. Simbu ni mwono kukua. Okumanya eddy mutwe musajja simutegedde. Oba msirani simanyi byalina. Redi saba da teka mwe tisumuru. Omusajja na lagira abaana be. Ni mata nikolo kusikili mwe echi. Bajigule. Bajigule guleo. Hey. Nga chiringa chikama antino munda mwere mkurimi no. Atinga iwaji kilizo kuingire chikomera chavo. Singamba ita mjiro kinze. Kugamba simanche baba demagala. Era nsaba Bobi Wine. President Wine UP. Nkusaba okole ekintu kimu Bobi Wine. Tunula mu kamera ovumirire. Ekikolwa ekintu usiddwako ku kitebe kye NUP. Bobi nanga Bobi Wine si goba lagidde. Nsaba okole ekintu kimu. Avumirire. Avumirire. Ekikolwa usiddwako. Ekintu usiddwako. Kitebe cheni yuki. Bwabera ngata chikoze. Bobi Wine ngenda kubera mu mutima ogulowooza. Nti gwa bagamba bwenzi jawo bankole kechi chamu.
Yes. Anti-principal kata ino kuja na avumiri. Chiba tewo kuchitebe. Siwa iluwa chikomera. Kwa chita wagenze kaguli? Bari jestali ingira wa. Eri bari mkuzimba yobu zimbe edi kuota. Bari jestali ingira kweni eka moja. Era jofukira mena. Era po entuse yo. Tebanga ambie kwa nguwanti oboze office ni chama. Banga ambie registration office hili. Wenze we watu. Chachi bade chukua gazo kuyingire ni yuki. Kubanga. Esawa zino sina chibi na chari office. Chendi mena. Kena Mpagira buwagizi. Wagira chota ni mena. Siri mena. Sina kadie ni arena. Katimbate njagara mfuneka identity yani. Mve kuchok wagira NRM fukire dala member mu miaka jona jo bade mosiona chibina chabya bufuzi si kirino mbade mpagira bwagize NRM go oli mu ogena na mugenda ndi mu wagizi sina identity card tolonda tokola chi no ndate alonda tabera na identity card kwa sababu na kadi yecho cho wagira bwagize anti kakati yekulaga nti esawa zino usanga ntegede cheni nokubera nenja garanti bere Ata sympathy ya. Nchi abantu banjagale. Nzize mwe ni upi. Kwando alabye wano ali eno kasaya bakonyeko. Utaone rutabuka yaka tacha uri kika. Atanze ndina katoke kenzi cha moyo mwagize. Numbers. E number njitunda. It's numbers. Mbuza nina je njitunda. Nti ningoberirwa abantu banji bampe mu sente. Mirimu. Mirimu chi. Influencing you know. Nedda. Inze ndi musajja mukozi. E Sweden ni mvuga bus. Bus je mvuga abantu 15. E Sweden ni nasoma amasanyalazi. Nenga maliriza. Era nkanika amasanyalazi. Ng'omulimu gwange ogulubeerera. Bus njivuga ki part time. Inze Sweden ni nasoma okuvuga train. Yo nawa bisoma. Yino gundi njirina wa. Buli kimu njirina wa. Enzikirizo vuga train yino. Nenzikirizo vuga bus. Zona ideo zina. Yes. Obo chitegera tu kwa tabi wandi kwa vyangu. Baja kula ba identities zana. Bae nzo kukugila. Obo chitegera antu kuliko wa scammers vani. Haba fere fere. Eee. Onteke de ulo onji. Kakati chitegeza. Nzenga edimiza ya. Ngo mungu. Ense no. Ense. Ojirabi. Ense. Sinyangu. Ogane edimiza ya. Nzo kuhingi lechibina cheni upi mbamba yambia huyani. Ha? Empty net. Statement. Well, no. Gorozani upi teyagara abantu bagezi ingabafu. Bwembi nanga nina abantu chikumi abango berera. Chitegeza mbanji yambia ujire tida abantu bange chikumi ne mbabawa. Aga katona mkuu. Gorozo uti anti abaku goberera abajaji goberera. Anti waliwa abantu abaku agala mulo. Ngazi wena vote deswide ni ukuja mchufurucha kirevaji. Nente kama kumpi milioni kumi. Ontekera burungi. Kati waliwo abanji omuntu aba kwagala mulo. Nga bola ba president laneke. Nti waliwo abali emabega wengaga. Jatta jeta kula neke. Oba akoze ekyo ba imbe tuimbe munimi tufira kuoyo. Ola wakati ba ina entalo zawe ebisaira bye byagu ne byagu kati. Nere Vixson. Era wala banga be ya uddem. Waliwo abali eno waliwo abali eno kati ye team. Kati nange benjo ininga NUP. Kirizo bagana. Abantu abasa tu abango bere. Mbabawa. Oloze firwa chibwe watu wabande bantu. Ebe firwa. Olwe songemu. Nke chukumire chibina chibi mfuzi chona. Gabira maulire. Bubira ngo ina abantu e chukumia baku gobele. Kirizo bagani. E chibina chibi mfuzi chona chima chukua agala. Chima chukue go. Numbers kwa nyomu politics. Of course. Kwa chima agala. So, Mr. Bobi Waini. Mugombo ifuwe chitalo. Gamba bachalibo. Banetondere. Eroba tegezi, nti omuntu okujja kufuka member, wabera wadembe. Mpozi nga wabagamba edite tumuagala kuchibina achafe. Kubanga Bobi Waini unya, omusajja wa Eddy Mutwe, head of security. Watu kilo kubo omulanga ngaringa afiri dua. Kubanga arabi ku Eddy Mezaya. Nakaba. Omulanga gwe nyini. Nino lai kachwa mkola chukuru. Simanyi. Nenda bika. Elanchi buziza redisi mganda wani. Nemugamba chichi. Dulimi wangeru herubi.
oba njogera nyamazima nambuza lwaki ne mugambo mugenzi katolo bwana yatuuka okufa nakola ne ddoboozi lye erisembera ddala mu bulamu ng'ataddemu erinnya lyabwe naye ng'ekintu ekyewuunyisa simuvumangako oba kitegeera Muhammad Nsereko memba wa Ngungu MP Kampala Central ku biseera bye bya DNA ojjukira DNA wakati n'omuvubuka eyali amwesimako nasisinkana MP Honorable Nsereko twasisinkana Switzerland Honorable yantuuza n'angamba nti kacyanga bamukolako propaganda nze nkyasinze omukosa kugamba simanyi oba olulimi lwange lulimu busagwa omugenzi ichuli yafaayo mba erimeza yange amuvumye okufa obufi naye ngate naye yafa simuvumyeko naye naye ekyamunyiiza sikimanyi naye ngate yafa avumye bangi nenze nayogera nga simuvumye nako yafa nze gwasinze okunyiigira olulimi lwange simutegeere oba lulimu busagwa kati eddy mutwe abamwogeredde bangi n'omusajja olunda byakubye mulanga owe wasembayogulira da akubye omulanga totiddemu ng'omusajja akuba omulanga ntidde ate waliwo okukola omulanga oguli comic amaziga nga bigakulukuta ngaakabira ddala era ddala ate abadde talina musajja watuna katambaala wabula nga yeesiimuuza ngalo alaba obulumi obu yes ng'alagira ddala obusungu bwavu obungi obulumi obw'ekitalo bwalimu ekyo nkimwebaliza era njagala bannayuganda mumanye eddy mutwe tankubyeko teriyo memba yenna ku NUP office ankubyeko ekyo nkyogera mazima naye disrespect gye bantuusizaako kunsikasika kukola biki kyekinnumye n'okunnemesa okurejisitalinga kyokka kyekinnumye tebankubyeko bange tebankubyeko tebankubyeko wadde bajja kukukoonamu simu abagenzi ababi abaana bakoona tebankubye bobi waate abagambe kwetondera ajja kubayokeza kiba kitegeeza nti waliwo abantu abatalina kubeera bammemba lwaki ekibiina mwagala kiyingira nga maze kyogerera mafuuku buli muntu yenna akola ensobi kyogamba bonna bali mu NUP batandikira mu NUP soka tayagala kwetondera NUP nti okoze wuliriza bonna abali mu NUP batandikira mu NUP kati lwaki nze baŋŋaana okujoyininga nti abalimu bonna ate tebamaze jyogereranga mu mafuuku lege mujyogeredde ne mugambe NUP kabondo kamuseveni NUP kalimuenalimwenimwogeddesikyogerangako sikyogerangako nemwagalamisiteeka eriwo eryemu nti buli kintu kyonna buloga bwakyogera balowooza nze nkikoze eki twasigazaawo gwe international blog ibra twasigazaawo gwe era yakakubuuza wali nga adde bakkuba oluwa jaja ibra nze ndi wano omuganda wange wali badde kati esaa zino ogenda kalangala okunziika ndi wano wa semakula ye ssebo naye wali badde esaawa zino ogenda kalangala okunziika justi mbadde wano nga ndi mukunywa kajuisi namaze dda ndi wano neera nekangulidde ekyemisana naye nga eddy oba obadde agakulembera bendobendo lya sudan mu NUP nedda njagala ojagala bobi omwagala oba kibiina kyoyagala bobi muganda wange gwekimanyi nalonda bobi wayi zitava esudan nzia nenonda mwagala ku mutima yali namba mmeka ku baloti simanyi esitwali jukira ebbanga ligenze ebbanga ligenze sikyajukirwalonatojuganambakubakati nze kimanyi nti Museveni yeyali asembayo wansi ekyo nange buli muntu akimanyi nenze najja kumuwa kalulu sajja kuasawala bambulerawe namulonda kati obulongolooza bingi
siri au kulowoza ndino ali namba bwino no no yes nenga bobi manya abavubuka ababo bonna ababadde ku duty olwa lero bawe bibonerezo baba we bibonerezo era motoro e bobi wino njaku boku zebu baba eddy kubago gabe bali bakwaniriza bulungi eddy na bagamba bali banyaniriza bulungi eddy abantu abali ku security benjogerako ali ku munyango musajja mulungi ampisiza bulungi nebana bakola mu office bampisiza bulungi no muchala akola mu canteen ya NUPM ampisiza bulungi na ye eddy mutwe ne head of security ampisiza bulungi ne eddy mutwe bwe buzibu eddy mutwe olunda bina ku mulanga na beranga aru nga big waluma kwe yanziza de tujja suka wao tumutadde so bwe bitwe bibadde naye nga kulikayo nnyo kulikira ddala owonyo gajambula so kamba sibulirawo mubere bulungi nze Mako William.